SB4 Media ku YouTube. Chetukozesa. Likinga, sharinga, commentinga. Ona kulwalero tugenze wa. Tugenze chaba twabadde eri enabugabo ku mukoro ogwo kugulawo amato amato ga Buganda eranga sibasajja kabaka yabaddeyo naye nga leero gwe tulese ye Chris Evans kaweesa mwana murenzi yakyekoze ku stage nanti naba ebyana byamukutte Evans ye muyimbi yekka eyayimbye abakazi bonna bonna ne bajja ku stage ne bagamba kati fetu tuwetera lutalo Evanize ayimbe wimbabe nga omanyi nawe nyimba za Evanize ez'omukwano n'osookola bebyo anti lengera kino ya ebyana byabadde bingi ebikazi byabadde bingi laba guno omwana kye yeekoze Evanize mu buwulu bwe manyi nako zina muwulu omukazi yanoba mukazi gwakwana agaana naye kati laba yasuse namukuba akabangama munaye sina mukazi waka ngende nawe alindako bawe nazine bawange kati abakyala bato atono namusika lengera twakulabidde ejjano ku stage ono namudeete eno naye nti lengera mama nagundi Evanize yeefuze stage yeesaba imbi babadde bangi naye onne nkugambye nawe mpe namba lindako batulaba abantu ono namusika Javan, Evan is a one of Bonoboba Gani Deco Citegi. Every baby secure. To want to charge you, Nazet and Ate Omulala on Rain and Katunku Bolide, the wrong end. Omulaya Mugabi in Tia, Linda Comuquan, to Sokatu's name, so Kangi. Abacha Ikon Onunaja. Evan is a ton daba lenge de chisambi lenge gwena we so koleke banai na kugambi kulis Evan is nova Evan is the way na yeke nyini yabu sewa yabu javu deku stage ngazi se ebena vimula inabuluwa nizira bono abacha musika katubali watu onu mlare yaka yingi na lenge da lenge da Evan is a kala nyobu kazo butono dawa bango mwegendeleza uba mwegendeleza Abakazi obutono bomulemerako alaka obakazi obutono bobwafiirako naye waliwo mwala ye yabedde ku stage era betuwogerera ayinza okubanga right now Evan is alumbye kana akalesa wano ate naddayo n'alumba oli kati bonna bagasa babiri mulundi gumu lengere gwano abuza audience kubano ntwalekani kubano ntwalekani byabadde nabugabo sabasajja kabaka nga gulawo Amato gempaka abana bataziza Evanize empale yena yechamuka Evanize natanko kutuyana Evanize natulo bufofo ho ayimba tabiyimbika ekirungi babade bayimbira ku CD naye singa abade bakuba live wale wuli dejano nanti dengera kano oba yabade bechibino naye kajabade chocha kabi Evanize tachifuna yako namungoberedde ne mubuuza ni Evanize obuliddwa tanga ba SB4 nze bino bo sikifunangako nze era abana kyabanda ze kibadde kyakabi nnyo era nze wempiira kati nze era nemunga Evanize komawo lekerawo naye nga nze kenyininyini nze nabaddeyo kati kikiriza nkunyumize ene emboozi bayeegidde oyo mwanamuwala oyo ali mukale yatategerekekeeyo ye yagambye nze sikuta oyimba ffenna ku siteegi tuyimbe ffenna paka ngende nawe ya dinuro musajja zingenda kuno anti daba abako na mazina chi de gwa tunuze rivayo kana gundi tu aha na atweka even na o na duka oduka wa kakati acha sinzo tu ne gwe sembe zeri na obadde chi neno obera gwe even is wale koze cha kasere walikoze jaka sera ako tebamu ganya kuata kuoli wakwatira kuoli ngona ja Evanize tonde kawo ondekerani olina yenga takiriza kati kwa Evanize ogena nokuwa gunene ogena guchu usotia nza kapate ndi wano nzina ure wawe ditolaba laba nzina waka nja kusuka ngire bwenti nkole bwenti Evanize banange Evanize okuimba kukwa mlemi Chris Evans okuyimba ko kwakulemye kati tuba tukyali wano ne zireta tono mubadde mukyali ku bano Evanize yakoze ekigenyi zaleese ono Evanize kikyotalaba Eva he
chichota la wabwede wadi bumugongo kalubo nze chana ndi wanu nanyo matanze ndi timbanya Rwanda tuwele neka selefi selefi ndeso kazi suru mawa nga bifana kumina mukaga nebe kubisa bifana kumina mukaga evanizi na wunga labi mpale yewe koze laba evanizi kakati gubo uchale laba obo evan ngena kukula wabu mtuwa Evan, gwe okwata ba Evanizi okwata wa laba ja kwa tubadde chi yabuse Evanizi yabuse guno gwana gwanywa mata ogwana gwanywa nanti lengera bala singa nange mpaddenze Evanizi bakanjiza mgamune Evanizi olimba lwedde eva ku stage ye yagani deyo nga uliranga checho ne yefuga stage yayimbidenge 72 namba tubatu kyalia wali wate mulade yaze Weyeze, bawe na mkuba akama. Nunga wakumawo, nadayo. Evanizi nagana ku stage. Omaya gani ku stage. Kati wadi wone, yaza tembe ya. Yani. Oyaze kumufuwa. Noyo yaze kumufuwa. Tuli nabugabo. Noyo yaze kufuwa kwe Evanizi. Tuwa tuchari yao. Oli na akumawo wawaka. Nanga, Evanizi. Chichotalama. Evanizi azinye bendo nanti laba okwata wa Evanizi tuwa tuchalia wale waze no mulondo ne mwanyi bamugamba nti Evanizi ye ensonga ezo abakazi amuddukako najja no Olekwa SB4 MEDIA, subscribe, like, inga, share, inga, ku YouTube. SB4 MEDIA, subscribe, like, inga, share, inga. Tuba de nabu gabo, nekuru 7 nzinga leko stage. Tuba ako, ebinyuma bichalimi njinyo, katukomeo.